Bob Wine again. Olwaleero mbadde mu town. Nineetooloola eyo mbadde mu byange. Kati nintuuka wano ka roundabout kwe baazimba ku ssaawa ya Queen awo etakyaliwo. Awo oba otunuulira Katwe bulungi, n'obwoba oyimiridde ku lubiri waggulu awo otunuulira Katwe, oba otunuulira ekibuga bulungi. Naye waliwo ekintu kineewuunyisa. Okimanyi Kampala yonna buli woolaba ku miti gy'amasannyalaze, ku bizimbe waggulu, ogyeko ne Kampala ne matawuni amalala, Kawempe, Bwayise, Nateete, Bweyogerere, mu bibuga ebyetoolodde Kampala. Bendera z'eggwanga, bendera y'eggwanga, Uganda National Flag, yeewuubira buli wamu. Motoka, waliwo n'ekisinotulwa akakibadde kireese n'omusenyu. Kiina bendera z'eggwanga bbiri. Ne mubuuza lwaki otaddeko bendera z'eggwanga ku motoka? Naga nze ndi wa people power. Numubuuza bwe yayogedde people power niyoga oli wa Nuupu, n'agamba nedda, nze ndi wa people power. Kati Bobi Wine yaleeta obuzibu bw'amaanyi, naye abasinga baali balowooza agenda batwala ku poliisi. Nedda, Bobi Wine yakwata organize za gavumenti ezikola gavumenti, kati zakola ki? N'azikozesa nga simbo. Kubanga mistake yasooka yali wano. Bakwatanga abantu bambadde ovolo ne bareti, bagamba ezo military attire. Kati kye bagenda kukola ate kino kijja. Bagenda kutunga zi ovolo ziri mbendera y'eggwanga bazambale, ne baleti ziri mu bendera y'eggwanga, obukofiiri buli mu bendera y'eggwanga, black, yellow, red. Zezo bakola masuuti gali black, yellow, red. Lwaki? Kubanga ono ayina kukola ebibanyiiza ate talina kyakukola. Lwaki? Mwamubala mbubi. Ate be mwateekawo kumukombatinga oba countering, kumwenganga strategically mwakagwa. Bobi Wine si wa kuvuma. Era kyobolanga yo strategy sawa zino yafa nfufululu. Bobi Wine si wa kujerega. Ebyo yimirira n'ogamba gwe ubiki nawe leeta mutabaniwo. Ejo pakalizo na mutabaniwo nawe nedda ebyo bikadde. Owulira, instead y'okugonjoola ensonga ziriwo
musiba busibi kubanga kati nawo ana causing havoc. Chogamba instead singa abantu abafunako kankugereze kati abalwala entunika zikwata engalo bweziti instead kujijjanjaba notema olugalo osigaze engalo meka janjaba entunika. Bobi Wine abalimu nga ntunika ate nemukola ensobeera ate you want to create another Bobi Wine ampe owulira you want to create another Bobi Wine ono musirikale wa makomera. You should have solved the problems. Okay. Mbaletera abalala oli bwaja n'aleekaana n'avuma n'ajerega twamutute mu State House to do what? Waliwo ebisesa no mu State House timwandi tuteyo muntu yenna. Genda okole emirimu gyo mu State House obonoonya muki.